mu mwaka gwa 2018 gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni baasalawo okuzza engulu ekiyitibwa Uganda Airlines wansi wa kampuni oba ekitongole ekimanyikiddwako nga Uganda Civil Aviation Authority. Kakati gwali ku mukutu ogwa Point Media UG njaga okutegeeza nti bukyanga ekitongole kino kiddizibwa nga engulu kuva mwaka gwa 2018 ne bakola byonna bye basobodde okukola emyaka gino gyonna n'okubanga Uganda Airlines yadda mu service okubanga esobola okutwala bannayuganda mu destinations ezo ze basobodde okutuukamu, wabula ebizibu bingi nnyo bye basobodde okubanga bafeesinga, naye nga ekizibu ekisinga okubeera ekinene ky'ekyokubanga Uganda Airlines tezzangako magoba mu nsimbi zonna gavumenti eno zesobodde okubanga eziteekamu. Wabula njaga kutegeeza koli ku Point Media UG nti ogwo si gwe mulamwa gwaffe ogw'akatambi kano, olw'ensonga nti mu ngeri yonna gy'oyinza okukirabamu waliwo ebyo ebigenda mu bukyamu wano mu gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni. Bannayuganda bangi nnyo ne babiraba ng'ebya bulijjo oba nga ebyo ebitakola mawulire nnyo. Ekiri mu kukola amawulire essaawa zino ky'ekyokubanga olunaku olw'ejjo chairman w'akakiiko aka Kosase akalondoola emirimu gy'ebitongole ebyenjawulo mu gavumenti kazzeemu okuyita CEO owa Uganda Airlines omukyala Jennifer Bamutulaki abeere nga annyonnyola kiki ekigenda mu maaso n'ekika ky'ennyonyi ze baasobola okubanga bagula emabega emyaka nga 67 egiyise emabega. Gwali ku mukutu njaga okutegeeza nti ekijja okwewuunyisa ky'ekyokubanga kaakati amawulire ge tuli mu kufuna ku mmeeza yaffe gatulaga nti ennyonyi zino ekika kya CRJ-9 ezaagulibwa okuva mu bakozi b'ennyonyi okuva mu Canada aba Bombardier Commercial Aircraft tezikyalina spare parts, olw'ensonga nti ekisookera ddala kampuni yatundibwa, ate ekyokubiri spare parts oba n'ennyonyi zennyini tebakyazikolerako ddala yadde. Ekitegeeza nti ssaawa zino ennyonyi ze tulina wano mu ggwanga erya Uganda zaggwako. Okusinziira ku biki bye tuli mu kutegerako, okusinziira ku sources zaffe zitegeeza nti ennyonyi ezaagulibwa zaali nkadde, ate ng'era n'abo abaazigula baali bakimanyi bulungi nnyo nti ssaawa yonna ekisookera ddala kampuni egenda kuba etundibwa, ate ne bye bali mu kugula si byebyo ebiri mu kutuukagana n'omutindo ogwa tekinologiya aliko ssaawa zino. Jjukira nti nno tekinologiya ye buli luyita agenda mu maaso okukyukakyuka ate okwongera okukula, wabula ennyonyi zino ze tulina kaakati essaawa zino ezaagulwa billions eziwererako ddala 7 mu kiseera ekyo, ennyonyi ennya ze baasooka okugula zonna mu myaka 10 zigenda kuba tezikyasobolerako ddala kukola. Kyokka ekyewuunyisa nti mu myaka egyo 10 ennyonyi zino we zinaabeera nga tezikyasobola kukola era zijja kuba tezinnaba kuzza magoba gavumenti gesobodde, zijja kuba era tesobola kuzza magoba mu nsimbi gavumenti zesobodde okubanga eteekamu. Bino byonna bye birabika okubanga biri mu kugenda mu maaso. Kakati nno wampuliriza ku mukutu tulina akatambi aka Honorable Medard Lubega Sseggona ng'ateeka akazito ku mukyalo ono Jennifer Bamutulaki ng'era nga naye agezaako okunnyonnyola ddala mu butuufu kiki ekigenda mu maaso bukya bwe bagezaako okulaba nti embeera eno bagiwumbawumba obutabambi nnyo, era butya bwe bagezaako okulaba nga basobola okukkakkanya losses eziri mu kukolebwa buli mwaka, nga buli mwaka biliyoni ne biliyoni ze ziri mu kufiirwa. Wampuliriza katusooke tugendeko mu katambi kano, ate n'oluvannyuma tugenda kuba twongera okukomawo okwongera okukuba ttooki mu biki byonna ebisobodde okuba nga byogerwako. Tell us why we are making losses. 2, efforts in place. 3, how can we be of assistance? 4, are you the problem? Thank you. Mr. Chairman, can I ask something? Yes, you can ask. This company itself should be able to tell us when were they supposed to make profit, because you have sunk in capital, you have sunk in a lot of money. At what time were you supposed to make profit?
That's very important, Mr. Chairman. Chair, we note that the loss was also significantly reduced. Chair, the largest contributor to our losses is highly fuel costs, followed in this financial year, followed by depreciation, and then what we call crew allowances. These have had a significant impact on our operational performance. Chair, mark my words, I said largest contributor. Now, the other costs we put them in two tranches. We have direct costs and we have indirect costs. So you asked a question, or the honorable members asked, when the government has put in a lot of money, we have losses. And Chair, the things we are doing internally, and which significantly brought down the cost, the losses, is we are working hard to manage our costs. We're renegotiating contracts. When the contracts come to an end and we have done a bidding process, we make sure that we negotiate them to the bone and look at any clauses that are contentious that can help the airline be able to manage. Like which? Maintenance, supply of spares, and so on and so forth. Okay. Are there still a production of CRJs globally? Thank you, Honorable, for the last part. No, the CRJ is no longer in production. And Bombardier sold to Mitsubishi everything to do with CRJ. Yes, we do have challenges with these spares. And the challenges come in the fact that the global market is undergoing supply chain challenges. For example, there's a new phenomenon that we call hoarding. It's known mostly in fuel or if you're having economic issues. So these spare parts are hoarded. And we have processes internally to be able to release, for example, what we call an AOG is an aircraft on ground, has specific timelines it should be on ground. Depending on whether you'll be able to find the spare part or if the team has also been able to troubleshoot and find out the problem within that time frame, then you don't need to involve external. So under normal circumstances, it should be at least 72 hours, normal circumstances. So that means you're also able to get the spare part either in your store or you order for it from the creditors that you have, the people that have credit, that like, for example, Lufthansa, for example. Those you have retained? Yes, those you have retained. Sometimes, Chair, we find that we don't have, those spare parts are not available because they are hoarded. And by the time you process the monies and the price has gone up because someone else has picked it up. So yes, we do have a challenge with spare parts, and it's a huge challenge, and especially Did you participate in the sourcing for these aircrafts? No, Chair, we didn't. Who participated in the negotiations? I mean, in the procurement? Chair, there was because if there is no production globally now, it means that yes, there is a problem with the team that negotiated or that procured. Chair, thank you for your question. None of us on the table were involved. However, there's a business implementation plan that was drafted and developed by a task force that was put together to set up the airline with the support of NPA. And this task force had pilots, had engineers, technical people. I want to speak like any other ordinary Ugandan who asks a question. Yeah. How do you go in the market, get me something, and a few years later you tell me there is no production? Because once there is no production, it means one, that I will not have spares. Two, I'll acquire them expensively. Three, I'll get used spares. And you know how sensitive that can be to the industry. Chair, your comments yes. are our sentiments. They are your sentiments as well. Yes, sir. You see where I'm coming from, colleagues? 10 years would you have recouped the money we injected? Chair, not likely. Sorry?
Not likely. Not likely. Yeah. So by Chair, the time what we phase them out, we would not have recovered our money. No, Chair, what I explained to you, Yes. the routes that this aircraft operates, it does Nairobi, the routes that are under 4 hours. I know I have taken, You've taken it. quite a number of them. Beautiful. So what that means is that for it to be able to recoup, it has to do frequencies that are much higher. And we've been trying to do that. But we've also noticed that the more we push it, the more it starts to get like your car. Actually, you accelerate the depreciation. Yes. That's the word. That's the word. bye byabadde wali eri mu meeting eya SEC, mu meeting eya COSASE. Honorable Medad Lubega Sseggona we yabadde abuuza kajjojjoji w'ebibuuzo CEO owa Uganda Airlines omukyala Jennifer Bamuturachi. Wabula nga tunakuba nga ate tugenda okunnyonnyoka biki ebisobodde okuba nga byogerwako gwampuliriza ku mukutu wandyagadde okuba nga nsooka okujjukiza aba Fleming Streams bano nga ba software developing company abakwasaganya buli kimu kyonna kyonna ekikwatagano beekyekuusa ku software developing awamu ne software systems. Batuukire bajja kuba bakolako mu nkola ey'ekikugu bakutuuseeko services ezitokagana n'omutindo ate ku bbeeyi eyeesaanidde. Ezimu ku projects ze bakwasaganya kuliko web amu ne mobile applications kwe yeetaaza modern websites, real-time systems oba customized dashboards. Ennamba k'ogenda okubajja eri noti 7 noti 6 4 noti 4 5 noti 0700 640 450. Email eri flemingstreams@gmail.com. Nako osobola obatuukirako bulungi nnyo babategeeza ki kyoyagala butya bw'okyagala nkukakasa buli kimu kijja kuba kitambula bulungi. Kati okyali ku mukutu ogwa Point Media yojje bulijjo twongera okuweereza ku nsonga ez'enjawulo naddala ezo ezikola amakulu eri ggwe Munnayuganda ku biki ebigenda maaso mu ggwanga erya Uganda lyonna okutwaliza awamu. Olunaku olwaleero jjukira nti nno Lwakutaano enaku z'omwezi 15 tuli mu mwezi gwa 8 mu mwaka 2025. Wabula bino bye tuli mu kwogerako byebyo bisobodde okuba nga bibadde mawulire okuva olunaku olw'ejjo oluvannyuma lw'okuba nga Jennifer Bamuturachi CEO owa Uganda Airlines nate yateereddwako akazito okunnyonnyola biki ekigenda maaso mu kampuni byakusobodde okuba nga akulemberamu kaakati okumala ebbanga. Nga bwe nkutegeezezza, gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni basobola okuzza kampuni eno engulu oba ekitongole kino engulu mu mwaka gwa 2018 era bwe batyo ne basalawo okugula n'ennyonyi ezitegeezebwa nti mu kiseera ekyo CRJ 9 ekika kya Bombardier ekyagulibwa ennyonyi 4 zaali ku biliyoni z'ensimbi z'eya Uganda eziwererako ddala biliyoni 7. Wabula kaakati ennyonyi zino zibadde nga ziri mu kukola loss ku loss. Ekitongole kyonna okutwaliza awamu kibadde nga kiri mu kukola loss ku loss era nga tewali wadde n'amagoba n'agamu agali mu kuddizibwa. Mu kiseera ekyo CEO eyasobola okuba nga abeerawo mu kupakyesinga ennyonyi zino eno yamanyikiddwako nga Ephraim Bagenda. Wabula kaakati omukyala Jennifer Bamuturachi yaliwo. Mu mwaka gwa 2022 olupapula lwa Daily Monitor lwaripootinga nga lugamba nti Uganda Airlines mu myaka 3 bukyanga eddamu okuggulawo mwaka gwa 2018 baali baakakola loss za billions eziwererako ddala 5. Jjukira nti nno mu kugula ennyonyi 4 ezasooka okugulibwa billions 7 ze zaakozesebwa. Wabula mu myaka 3 Uganda Airlines yakola loss ya billions 5. Kitegeeza nti Uganda Airlines eyongera kubeera ya bbeeyi eri gavumenti eno eriko ssaawa zino. Kakati nno mu kiseera ekyo eyali chairperson wa COSASE omukulu Right Honorable Joel Ssenyonyi kaakati ng'ono yakulemberamu oludda oluvuganya gavumenti yasobola okuyita omukyalo ono Jennifer Bamuturachi ng'amubuuza kajojijoji w'ebibuuzo wabula okusingira ddala ng'abuuza oba naddala ye muntu omutuufu asaanidde okubeera mu kifo eky'obwa CEO owa Uganda Airlines. Of course twalaba butya ebyatambula
Ssenyonyi agamba nti yalemesebwa olw'ensonga nti ensonga zino eno sipiika wa paalamenti yaziyingiramu era okukakkalanga ne General Museveni kennyini eyamuwa omulimu naye asobodde okuba nga aziyingiramu. Era y'ensonga lwaki ssaawa zino Jennifer Bamuturaki ye CEO owa Uganda Airlines. Kaakati nno ekisinga okukwasa ennaku ky'ekyokuba nga ennyonyi ezaagulwa ku nsimbi ezo zonna ate nga ne Uganda Airlines ebadde eyongera kukola loss ku loss buli mwaka olw'ensonga nti mwaka gwa 2022 webanga yakola billions 5 mu loss. Okusinziira kwa ripoota eya Auditor General kitegeezebwa nti mwaka gwa 2024-2025 loss ezaakoleddwa zaabadde mu billion 237 mu miliyoni 8. Kakati bw'oba okitunuulidde ku mulundi guno loss ezirabika okuba nga zikendeddemu okusinziira ku butya bwe zaali ku mulundi guli. Wabula era kisigala nti nno biliyoni ne biliyoni z'ensimbi ziri mu kufiirwa. Kakati nga tusobodde okulaba mu katambi awo, omukyala Jennifer Bamuturaki CEO wa Uganda Airlines agamba nti bali mu kukola buli kisoboka kyonna okulaba nga bakkakkanya ku nsimbi eziri mu kufiirwa. Era nga mu ebyo mwe muli n'okuba nga baddamu okuteesa contracts ez'enjawulo ba service providers baabwe awamu n'ebirala ebyefaananyirizaako ebityo babeere nga bakkakkanya ku nsimbi ezifuluma. Ensonga endala esobodde okuba nga in fact etiisa bannayuganda nnyo ey'okuba nga ennyonyi ezaagulwa singa ebeera efudde, singa ebeera efunye obuzibu, okufuna spare parts kizibu nnyo era nga kiyinza okuba tekyasoboka na kusoboka olw'ensonga nti Bombardier Commercial Aircraft kampuni yakola ennyonyi okuva mu Canada eyatunze eggwanga erya Uganda ennyonyi zino eno ekyaliwo era yatundibwa nga aba Mitsubishi kitegeezebwa okuba nga baneeno be baagigula. Ate era mu kiseera kye kimu ennyonyi eno ekika kya Bombardier TRJ-9 aircraft nayo yennyini tezikyali mu kukolebwa. Ekitegeeza nti zaggwako tewakyaliyo mpya ndala zonna zifuluma. Okusinziira ku bubaka bwe tulina bulaga nti abakulu abaagula ennyonyi mu kiseera ekyo baali bakulemberwamu yali CEO Ephraim Bagenda. Bino byonna baali babimanyiiko bulungi nnyo nti ennyonyi eno abakozi baayo aba Bombardier bagenda kuba bagulwa era nga aba Mitsubishi be baali bajja okubagula, wabula ne batafaayo ne babeera nga baagula ennyonyi ez'ekika kino oba zigenda kuggwako oba nedda, oba nkadde oba nedda. Kino nno kibeera kiteeka ennyonyi zino eno mu katyabaga k'okuba nga zisobola ate okuleetawo obuzibu, wabula mu kiseera kye kimu kiba kitegeeza nti Uganda Airlines egenda kusigala ekola loosi ate nga ennyonyi zino eno tezijja kusobola kuzza magoba. Ekisembayo era ekirabika nga omusumaali mu ssanduuke mu nsonga zino zonna ky'ekyokuba nga CEO wa Uganda Airlines Jennifer Bamuturaki agamba nti ennyonyi zino okuba nga tezikyakolerako ddala zisigazza emyaka 10. Kitegeeza nti mu mwaka gwa 2035 ennyonyi zino zijja kuba tezikyakkirizibwa kubuuka mu bbanga yadde n'okuva wano mu ggwanga erya Uganda. Kyokka jjukira nti nno tezikyakolwa ne spare parts waazo bakyasobola kufunibwa. Ekisinga okulabisa ensonga obubi ky'ekyokuba nga CEO wa Uganda Airlines Jennifer Bamuturaki akakasizza ng'agamba nti ne mu myaka egyo 10 ennyonyi zino eno tezijja kusobola kuzza magoba ag'ensimbi ezaateekebwamu gavumenti oba yadde ne losses ezibadde nga zibeerawo mu nsonga ez'enjawulo. Kitegeeza nti Uganda Civil Aviation Authority ekitongole kya gavumenti ekikwasaganya Uganda Airlines kikoze losses zokka awatali yadde n'okuzza amagoba. Ate ne mu myaka egijja 10 bategeeza nti tebalabawo wonna
wagenda kubanga wava magoba gano kuba tebalabawo wantu wonna wayinza kubanga wajja kumala wazeewo ensimbi ezo ezifiiriddwa. Wampuliriza ku mukutu ensonga nneeno erabika okubanga bwetyo bwetambula era nga ekyo kyekiri mu kugenda mu maaso. Tulindirira okulaba biki ebinaddira olw'ensonga nti omukulu Medad Lubega Sseggona ategeezezza nti agenda kuba ayita abo abaali mu buyinza mu biseera ennyonyi zino we zaagulibwa. Kitegeeza nti CEO oba yali CEO Ephraim Bagenda saawa yonna yonna agenda alabikako mu maaso g'akakiiko ka Kosase awamu ne ttiimu ye bonna bonna ba inginiya ne ba technicians bonna bonna babeere nga basobola okunyigibwa okuwembalirira y'ebiki bye basobola okuba nga bakola. Wabula mu kiseera kino tebirabika kubanga birungi yadde eri Uganda Airlines. Ono sigenda kubanga nsukkawo mwebale nnyo okwekumira ku mukutu, ambagalize olunaku olulungi, mwerabira subscribinga wamu n'okusharinga ate era n'okukomentinga mbeere bulungi era mweraba.